Cut it. It is the final channel B in the nose anelo ku microphone side yali waliyo DJ Trace ngo nakulwa lero ekitulese kwanjula award yenu abagizi bafa bali ku YouTube channel no jibali the final channel tumaze namwe emyaka ebiri nga tukola pako muzungu na iwe yakiriza na agamba zanero neba nabagizi bonaba final channel kamba we award yabwe omanyi woweze mitwalo 10 bakuwa award jibaita silver baton nzize njiranga emyezi minji ndoza for about 3 months ngamba gamba wadi ja awadi eri ku meri nendoza na account ye meri ene yajja ye inzo kubanga ye yaleta awadi kubanga emeri re yajja ne bapereza email ntino munaye awadi yetu se so mwe namwe nabadde ngamubuza emeri yali Mombasa yali ekozechi yali elese awadi eno aona ko rwalero njaga dog celebrating a victory eno yada final channel nabasajja bano abagoma abasajja ngaba kubi wa ngoma na ya gade tu celebrating traditionary spiritually traditionary ndoza kanjogereko no mukuru adukanya ekibina kino sebo je baliko kale sebo sebo namwe mu je baliko amanya gafe amanya gange nze senyondo senyondo maiko senyondo maiko e sebo ekibina kino bakisane kutesa drums of joy kutesa drums of joy e sebo era omuntu yenna eyawulidde ku ngoma je yasoso kulyane tunatandika interview chijira yo daleri nya kutesa drums of joy because it was really very joyful okulabanga sound eva mu African drums zino yanja ulonyo eri unique irasebo kati okubadde ngoma kubanze nabadde nonya omuntu okusanyuka naye awadi eno njira ga abantu musanyu eri aferian eri china Uganda sitadde ko disco chine bangamba ali omusajje eyo akube ngoma ya singa mu Uganda yesebo ngoma zino tuzikubira wano erungujja ngaka kolasi era ekuba eriva wakati ngovenguru waguru mu maduka nokirira ngo gende okusanga dwalire pya lyebayita Medisafe wowetera ku mukono ogwo gwennyini ogwa kkono otambuleko ebigere bitono nnyo ate era obo tuwulira so tukola ku sande sawa 10 tuba tutandise practices zaffe ate okujja composer abaana lwebabeeranga bawummudde tuwongeramu olunaku olwokuna ne tuwongeramu n'olunaku olw'omukaaga nga tubadde tetufunye mukolo nga guno era omwami ono gwe tugambye sebo ku lw'omukaaga bwe tuba tetubadde tetufunye mukolo nga guno tuba tukolera practice omuntu okujja mu practice yammwe yeetaaga ki omuntu okujja mu practice yaffe okujoininga ekibiina kya okujoininga tuyina ebintu bitono nnyo bye tumugamba okukola lwa nsonga eri bweti nti tetunayagala nnyo bantu kubeera nga tubasazusa naye tuyina ekintu kimu kyokka kye twagala okukola kwe kubeera nga omuntu tumuwa fomu n'agijjuza n'akakasa nti ajoyininze ekibiina kino era tumuwaayo olupapula lumu lwokka olumuweebwa nga luliko ebigambo bino wammanga ebimulaga nti singa ekintu kino tuba tukizimbye okugenda mu maaso nga naye ayina waafunira omanye ennaku zino 7 sanji zino abantu baagala kupotola naye twagala nnyo omwana bw'abeera ze oba omuntu yenna nga tumuwadde egundi fomu eyategeere nti ne bwe mbeera ngenze gindi mvunanyizibwa ku kibiina kyange kwegamba tutegese ebintu bingi nnyo ebigenda okubeera nga bimusobozesa okubeera nga ayagala ebintu bino era ekyomukisa kye tufunyeemu ge mazima amatufu nti abaana ng'ab'obuwala tubakuumye tebabeere ebiseera bye bandibaddemu nga bali mu kukyakalakyakalaate njagala okugamba nti ekibiina kyo we nkitunuulira abavubuka mu kitundu kino bangi wadde abasinga tebabalabye mu kamera naye okubeera nga bano oba identify nze nobeera nga obakutte ku myaka gyabwe ate katebadde tebasoma kwegamba olina kirungi ky'okoledde society obeera nga oguidinga abavubuka bano kituufu nnyo kubanga olw'ensonga abavubuka bwe babeera tebalina bye bakola bafuna emyoyo gibatumaatuma ne bagenda nga agenze okusinkana omuwala agenze kukola ebintu bitali bituufu n'osanga abaana nga beekutte mu makubo egitali myaka nga gibisaanidde mbutuufu ekintu kino nakiva mabega kubanga nze omwana nnuma nnyo era abaana bwe mbeera nabo mu kibiina muno mbeera mbakansolinga neesiima nnyo nti abazadde bangi
bampadde abaana okubeera nga mbeera nabo okusinziira si kugamba nti kiki naye okusinziira empisa zaffe nga bwe zifaanana ate ng'ekintu kino tukikola nga kisobola n'okuyamba omuvubuka n'asobola okubeera nga ajja kufunamu kasente n'asobola okubeera nga yeekuuma era tulina enteekateeka nnyingi nnyo era n'oluvannyuma z'onootegeera essebo kati njagala okwogerako n'abali mu kibiina kino buli omu n'ekivuga ki eky'enjawulo manye lwaki yalonda ekyo waki ekyo kyakola oba gwe gwaidefininga talent n'ogamba gw'ojja kuba ddinda okizuula otya nti ono ngenda mukubisa nsaasi ono mukubisa eddinda onaakuba engalabi kaakati ebivuga bino twesanga lwaki tubiyigiriza abantu twagala buli kintu kyonna kyonna ekiri wano mu kibiina buli mukubi yenna yenna abaalimu akitegeere era kyova olaba oba akalabyeko kali ne twawukanya ne tukyusa ono n'akwatamu ku kino n'akwatamu ku ngalabi ono n'akwatamu ku madinda lwaki tubibajja mabega nga tujja tubibayigiriza olw'ensonga nti ne bw'aba alina gy'alaze yonna yonna naye asobola obitendeka abantu era nga gwe musingi gwe twagala okubeera nga tuzimba mu ggwanga abantu baleme okubeera nga abaana bavubuka bataayaaya taayaaya ekyo twagala kinyweza nnyo okiraba kati twagala okubeera nga tugulawo awaadi eno abasinga wali owuliddeko ku YouTube ntera okubiwulira wulira naye munnange ezi awaadi sigire manyi kyebayina nakyewuunyiza nyo ebintu bino Kenzo yabisooka wano mu Uganda nakiwulirako era Kenzo by the way Kenzo tukwebaza nnyo okubanga waggulawo ekkubeere erya YouTube music edda nga batunda CD biki ebityo paka Kenzo weyakuba City Alos I was inspired by Kenzo ne mubuuza nakera nalinkozeeko naye interview ne mubuuza nti wachikolotya nangaza nero osobola okola ebintu ebyenjawulo ku YouTube si ya music yokka YouTube eringa TV etajibwako wabulanga tobera ne data wo oyagalira wo labira okitegeera kati olwakezo ebintu bino yasoko biwangula naye nabagizi ba final channel batuyambye nafo okubera nga tubiwangula ndoza kati yesa wanji balage awadi soko ngwatireko DJ Tracy ebaluwa bagiraba ojja kugizuuminga bajja kugiraba naye katusooke tulage award ndowooza abaagizi ba da final channel awaadi yammwe yiino mugirabye ng'era twebaza buli asobodde yenna okuwagira final channel okulaba okusubscribinga okusharinga mu groupu ez'enjawulo n'okubeera nga tusobodde okutuuka ku lunaku n'olwaleero okubeera nga awaadi yammwe at least njibalaze final channel ekirooto kyerina kyakola TV kyova olaba nandibadde nsobola okuteeka wano nti erinnya Zanero nti agiwangudde naye ne ngamba kanteekewo ekibiina because bakubuuza tuteekewo ki ne ngamba kirooto kyenina kyakola TV ngosobola ogiteekako ne bagisoma nti eyo final channel ye TV so ntandikidde eno mu YouTube okubeera nga tuteekawo eno da final channel omukutu okujja okubeera ebintu ebyenjawulo comedy music drama byonna byonna bijja kubaako era ndowooza olufunya awaadi eno okutandika omwezi ogujja comedy wammwe ajja kuba atandika nja kusaba mutuwagire era n'okwo tusobole okufuna ate eya gold ey'okuweza abasubscribe akakadde akalamba kati wano eno awaadi eraga nti abantu 10,000 baba basobola okukulaba baba kusubscribingako era ndowooza olunaku olwaleero ekibiina kino Kutesa Drums of Joy kijja kulabuka abantu 10,000 mu nsi yonna Uganda neyetolodde wonna wonna ndowooza mu nkubire yaako essanyu nga awaadi eno njiraga abantu tubeere nga tusobola okuva wano tugenda kukuba kaliwa Thank you.
bintu vya awadi. Bintu vya awadi. Ndoza tulesi jendi. Katinjaga loko gira kona wakubi. Abenja ula wakole. Chibina chino. Sebo. Katusoki na we. Owe dinda. Yes, sebo. Amanya kata. Manya gangi nze Bukenya Ronald. Bukenya Ronald. Yes, sebo. Amanya gangi nze Bukenya Ronald. Gampang. Dinda mubivu gabyo na. Ebivu gabyo na yonambi inaka idia na ye. Nimiruwa nyoku wa madinda ange ebivu gabyo ya biri mkufuga. Yes, sebo. Edinda yeringa jika mungoma. Keka yudamu, eringa nanga. Evanga nanga mungoma. Kukowe dankula wanga kuo taandika. Yewe konda kita we ngoma. Yes, sebo. Kwa gabaki. Yes, sebo. Okay. Gundi eno jikubide banga chi. Baji itachi kama di. Mulinda. Nakubide miyake juwe romukaga sebo. Yes, sebo. Okay, nyumiri zamu. Yes, sebo. Nino mwana kuoka tende sebo watu tulima. Nino mwana kuinga tende sebo wakota sobole kula vikako wana. Yes, sebo. Okay. Omukulu wengarabi. Anji sebo. Amanya gafi. Amanya sejemba Godfrey. Musajja ndi musajja mulokole we waonga nedira ndiga nzalwa mpija ku bikono abamu agamba sina muziro okay so anze nkuba ebivuga okutwaliza awamu nyinzo gabyo na ngezaako bikuba kuba awone bye mutalabye wano olwembeera y'obudde baddewo instrument yezenja ulotuzina za dungu ndingi di mirere buli kimu we kiri ateranga fenna tugezaako buli omo okwasaganya ebivuga ebyenja ulo gwakakubira emyaka emeka ngala byeno njikubye okuva 2012 paka olwa lero nga nkube ngala byeno naye ate siyokera wabulanga nkube ebivuga bino nembi fe ebyenja ulera yetuba tuli kibakuteeka ko kyotulako bagandi kwata adungu enene ngo tula kunene kwata madina ngo kwata madinda kubengala bingo kubengala bi kubano okuyimba era tuyimba fenanga timu okay yes, mukuru simanyo baba kulaba kwa manyaga Kigongo Peter Kasaga Kigongo Peter Kasaga yes, sebo eno je bayita kyempunyi eno chi Uliwa ukuba chiku. Nze ni wansasi sebo. Ukuba ansasi. Esenka. Oli mukubi wansasi. Esenka. Ensasi. Zozi kola chiku ngoma. Ensasi. Tualiji sebo oboba ye. Tugamenti yeba ye nje ugeza. Oba ye teka mwaka wobo. Kumanga tenza kuwa. Kaya kamera mnyimbe zo. Kubaba kaya. Egono. Aya hako. Tualiji kuwa ngoma njiri nga tekuli konsasi. Tevinza kunyuma. Iba tevi nyuma. Esenka. Mukuru. Amanya gange. Amanya gange ze chize sakaba mjie. Saka bamuje. Iye. Suma koni kaigo baitanga bamuje. Bamuje wabe dirachi. Bamuje rinyo ya rugero. Era buli kika kirituma. Bakwanze ne diranchi ma. We diranchi ma nga nze sekanja. Sanyu sokula wa muganda wange. Era tata wo. Okubye ngalabi. Nze nkuba lini gono. Ngalabi eno. Waliwe ngalabi. Ama deno ndabe diba ya. Ngaladana ne yo. Gono lino gono. Gono ba yikola ifya lyo mungu. Kati lino likolanga nga empunyi. Empunyi yengalabi. Eha empunyi mungalabi. Eriwe bateriwo lino solo kola wo kuzanyawo. Adono mulenzi omuto. Amanya. Mwanguzi Joshua. Mwanguzi Joshua. Osoma mu kibiina. Ndi Mugun senior 2. Senior 2. Somera ku Bright Trust Secondary. COVID ya kulese wano mwaka mulamba nga tosoma ojali musimi ya 2. Nyaka doli musimi ya 2. Aha, ounya. Mpunya ne ngoma. Bajiita che. No bajiita beat. Central beat. We unya muzile ngoma ziwe wezo nazo nazibera zingo. Gatira wezi center lingira. Ziwe zino zibaita dabo. Kati ne kusomera okube ngoma. Nzikuba mo MDD. Ebyo nga gundi biki bino ebya interhouses. Kale kyo festival ebyo abya masomero. Oweddeyo. Mpedde. Kunyiza amunda be kyo kizawula eno neno. Eno. Neno. Eno wetuba mu Nankasa back simba muwogola. Ebere gabi beat. Aha, ne.
naye waliwo wetukira muguni bye bayita ebidongo gabye binyumisa bunyumisa ngoma wosabuliramu ebiri kati osobola bikuba munga bano tebakuwa obawo bato lina bi kibera kisoboka kola munda be Amanya bampita Sentongo Moses. Sentongo wachika. Yesebo. Ee. Amazina kwi. Amazina ganoze. Sidima amuna endozo inzo kunjigiriza amunga sinagenda. Mbo bango yagadde nsobolo kuyigiriza. Sikina mbuzibu. Goga zini de myake. Amazina gano ekya mazima amatuufu. Sinza manye nyenyo naye manyimwa katono tono sijja kwetwala nti ndi waggulu nnyo naye nga amazina gano nga zini dendoze emyaka giringanga 12 kubera emyaka 12 nga abantu bakukkiriza senga walito gamanyise nga toliiwo kale omulala amanya gange yenze nacha angela nanja angela which class are you nanja senior 1 Osomera wa? Same, nsomera ku lubaga mixed. Lubaga mixed. Wali mwe mudidi oba? Ndi mwe mudidi. Gwe wakazini le myaka emeka? Mwaka gumu. Badde erangira kugamba myezi ng'ebiri. Omulala. My name is Namukisa Susan. Namukisa Susan. Yes. Susan. Yes. Which class are you? I'm in S1. S1. Mm. Which school? Natete Muslim. Natete Muslim. Mm. Yeah, are you named Mdidi o? Mdidi. Susan, you're Muganda. Why are you speaking English? I both know all. You know both languages. Yes. Nangizo nangizo na ye. Engeri jeduli ye Uganda. Njagala nyo okozi sorugana. Mukulu. Ngatu maliriza. Sebu. Abantu bano bakwataganye zotya. Okubala abantu no mukola deep practice. Obera otya. Kubala mdarabi buli omaso mera musomero lirie. Na hindi utabera kuchalo chechimera. Mbona abaana bano babeera ku kyalo kye kimu. Ate nno munnange tulabye kubanga bangi nnyo we balina engeri gye twazikiriziddwa okuddamu okusoma. So abamu bazzeeyo ku ssomero. Waliwo n'abakyala abakulu we bali naye munaye essaawa zino bali mu kutegekera baami baabwe. Naye byonna okubakwataganya enkola gy'okolamu engeri gi abaana enjagala gy'obaagalamu kye kikuleetera okubeera nga bajja gy'oli. So anzi njagala nnyo abaana. Era njagala nnyo wadde abaana bayitibwanga baana naye bano kati bantu bakulu. Era oteesa nabo nti tukole kino. Aha! Era ky'ovudde owulira nga nkugamba akantu kali ne nkugamba nti tuyina empapula kati ze twagala okubeera nga tubawa. Oli ategeere kiki kyafuna mu kibiina. Tugimaze ne tugireeta. Yes. Ndowooza kati yesawa abantu bagambe nti final channel. Abadde tuddako okufuna ya bizonto comedy. Yes. Omusajja ono gy'abeera naye tukoze naye emyaka 10 eyo mukava nga temumanyi. Kituufu. Paka kati sibula abantu. Banyabo ne basebo tubasanyukidde nnyo. Nze Gold Chimatono Opeto Jaja Zonto. Tubebaza nnyo aba the final channel. Mwebale nnyo okutuuka kwa word eno yaba subscribers 10,000. Banaye 10,000 tegifunika obugalo. Twagala okwebaza aba YouTube, abasajja ba America. Twagala mwebale nnyo mwebale tukkirizaamu. Naye okusinga ennyo abawagizi ba the final channel. Mwebale nnyo okutuwagira, mwebale sharinga, mwebale commentinga, mwebale viewinga, mwebale byonna. Bannaye musharinge, mugabire bannammwe abalala. Bwe mugendako ne side eri ku yabizonto naye musubscribinge, naye muviewinge. Tugende maaso tukulaakulane tubeere bawanguzi. Banyabo ne basebo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, abazinyi mwebale, mwamise nnyondo webale, tubasibuddeko, mubere baana balungi. Njagala nnyo okwebaza Eddie Kenzo ne Lydia Jasmine. Yes. Kenzo okugulawo ekkubo, because bino byonna Uganda byefuna abafunye awaadi zino zonna. Kyatandika na mwana mulenzi Kenzo, Edirisa Musuzu. Era mu bya social media yakulembedde wano. Eddie Kenzo, webale nnyo. Lydia Jasmine nawe webale nnyo interview yo ye yanzigulirawo ekkubo okulabanga final channel foka final channel. It is a final channel B in the know. I'm out.
Thank you.